babadde mu Brenda Beauty Clinic. Brenda's Beauty World. Njagendangayo buli bwiti. Naye ngatto nga y'amaanyi mzee. So mzee oyambala suit straight n'engatto yako nga bifaanagana. Naye ffe twasoma kubeera ki? Kubonaabona. Twasoma tubeere bubi. Yes. Okusoma si kufuna mulimu. Knowledge gye wajja mu ssomero gikozesezza ki? Mu kye kibakoze obubi. Nti abantu ba wano bonna baagala kubeera mu gavumenti. Nolaba Mbabazi 71. Nolaba Moses Ali, nolaba bonna baadivayiza abakyayagala kubeerawo. Why is it syndrome you must fight? Nze bana abaana singa waboko singa tekola strategy. Tinyina okwavuwala njavuwale mufukambize. I would be very rich. Na sabotage nga wanone bana sente zange zonna naziremera nako era mubye. Era mubye ne mugunda sobola kumfuka sisobola mufukami. Ate presence bidye najikuba tejja kubeera. Fina ba ebumba byakose ebumba. Ate babe tutti. Ngundi yawedde gulo defense yabwe yawedde. Bajite mu ISIS. Bali atano musanvu ba dokita badduse. Baba tumwebaza abo. Nenga ekyaba kulo bikunumba. If they had come to me, ne bambuya ndi tumujona mbo ntwale mpule na nyinja ka bank ati tumwebaze nyinja mutu. Museveni was only encouraging me to commit murder. Nyinja but tumwebaze mutu. Nze njagala government ngajagala mushi. I want my freedom. Program azijeka ejukumba mbeba mwaso omutwe. Obiwo jijjako. Mzee. Tugende tutandika okukola naye nga ko ekintu ky'okunyuma wakyekwata sinza kubeera bubi ne Katonda yampa omutwe yampa omutwe brain I use my brain wano mu Uganda ne atusinza following tewali siri kubanga nze nategeera nti gwanjuka kyokane gwanjuka tubaganidde emyaka 8 dulo nabo project yabwe najita mbavuwaziriza emirimu gyabwe njise lwabo okutalifuga ku ggwanga tumwebaze ayinza okutemba ennyo. Okay, tukwaniriza nnyo ku Animal Farm olunaku olwaleero. As usual, tuba tuzze buli lwakusatu okulaba nti ate tutunuliremu ku bintu ebibaddeyo week ewedde and all those other things in the news. However, nga tunagenda wala bana njagala kwebaza ba sponsor baffe olunaku olwaleero njasooka ne Baddembe distributors tweyanza nnyo tweyanzege our authorized dealers and distributors abamataga Fresh Dairy ne products zaako wamu ne Brookside ku luguudo lw'Entebbe ojja okubeera nga ate obafunira. Njagala okutegeeza ku bannaffe aba Arapex Style Adhesive bano bakola cement wa tile. Abantu bangi linaliko nabo ne bandaga tile ezimu ze muga nti tile mbi bazikolera wano naye tuzivumirira nanga cement yabeera omubi. Njafunayo time week eno mbakyazeeko tubalage tile oyo cement oyo wenjawulo nga bwakola. Sobera nga wefunira nafa but Arapex Style Adhesive gwagenda okusiba tile awo ate nga tulina ne Haji Jafari Musa. Haji Jafari Musa akutegeeza nti gwe ali eyo ng'ebizibu bikuyinze ekintu kikutabuseeko beera ng'omukubirako ku 0700 398 ye 0700 398 musomi wa dduwa ku bizibu byonna by'oyina ojja kubonoonya Haji Jafari Musa alina kisunga mukonaawo enamba eri 0700 398 yes ekintu okikwasanganye bebannaffe bateekamu ssente wano ku Animal Farm. Omukukunavu Tamale mirundi ndi naye wano nsooke nkwambaza akantu kano bulungi kakugendeko naku olwaleero oli mu muudu naye baaba leero tukulinze nnyo naye baba nkola nina ebintu watumandanga mu gavumenti baatugobamu omuntu
nze nkoze nanyo emyaka 8 nga toli mu government siri mu government okay nadde wange n'entuula tulina bannaffe aba Newmans kati ekibox ntambula nakyo mu mmotoka njagala kulaba kyenkuwa otwayire ku bazzukulu otwayire ne ku baana nti ekibox okiraba kikino kati nina buno buliko kaamulali bonna genda ng'obawaako njugu bonna genda nga baana ono bagiya nga bazzukulu bange obawaako oyo bagiya naye kati buno nina bubiri kino kankikuwe nabaga nti abaana bazzukulu bange bonna buno tewuliko kaamulali buno bwa kaamulali abaana banaabulya abakulu banaabulya olinayo n'abakulu ina waliwo n'obundaazi obwo abaana banaalyako waliwo ebinyeebwa mulangira go wadde ayagala ebinyeebwa nkuwadde siina cashnuts zaggwamu abaana balidde cashnuts zino ebyo binyeebwa anti mulangira tabyagala mulangira tobyagala kati mbikuwadde nabyo mbikwongedde kati ebyo bagiya kibox ekirala kiri eri n'ogira otandikira awo buno bulimu kaamulali masala ginati buliko kikiri n'abakulu nakano nkakuweeko ati kubanga tujatudanowa eyo mujuni nga mugamba ateteeke mu motoka yange wene kuja naga nti bwayinanga inayo mpaku bw'abaana kati gweoyagala kulya ku ki gonja junior soko J nina box endala nina ti box 2 ninayo ne box endala soko twale bino mu motoka kati soko twale bino mu motoka bino soko leke wano nana bayinza obizanyira kati letera box endala eriyo wali ozeeyo eno weggudde kati ate nayo nkuwe ku ebyo abantu batuwadde mayinza enjagala nnyo omuntu be tubatulanga abantu ne tubalaga ebintu anti naffe batufunamu tulina folongeri y'amaanyi nze nabagamba mu nsi abantu balowooza nti luba lupapula lw'amawulire oba leediyo oba ki naye ne kukyalo baga nti ani abise ate abantu okujjamu obwesige kitwala eddakiika eki abantu tebalimbibwa abantu bakukyawa kyobalaba boddeno noddeno nga toli mu kifo kimu gwolowooza nti ofunamu naye abantu bakutegeera nti tetujja mumwesige oyo tebyesigibwa naye nina ebintu bingi bye tuzze tulaba byozooyogerako ne bibaawo kati ebya ogani zitwabiraba juzi wali okuba Dr. Musenero walabye Yona Musinguzi mu parliament ng'agamba vaccine teriyo ate emirimu simaye wabbaawe nimo n'omwana naye banna lino eggwanga nno nalyo kambabulire nti sokolindeko anti kati nina neno box nkugiremu gonja yekka muno abaana babulya oba nabulya obu potato crisps bana babulya buno bwa cassava buli bu potato buno cassava kati olya kaamulali ennyo balina ne kano UG kaamulali be bamukola Newmans ngende mumeeko zoro yingira supermarket nononya ka UG kaamulali ndowooza okalaba ako nako nkakuwadde okay kati gonja gwe nnoonya nti gonjawo ani madamu jangu naawe nkuweeyo ono wuwo gwoba obeera naye awo madamu nkuweeyo kaliwa jangu dde wano tofaayo togenda nakabukani nkuweeyo kaliwa mayini na box jamuna n'ebyokulya oyagala buno naye buno ono cassava crisps potato crisps oba abaana kati kano kawe omutabani basi ate oba kino ki roasted almond ate ebeera ki nako katutte
abazi kutwala banga bajjajja nga batusibira omuceere ku mabuleti bajja najjo muka mu kiwombo nga tetumanyi nafe tujja kukaddiwa namba mutandika okupaakinga okubuuza jjajja okuleeseddeyo kati leero ogenda baweemu na tuddeyo wali tubadde ku Dr. Musenero wamulabye mu palamenti oli omusajja yona mukamba buuli ekiri bwekiti kyobalabiza abantu ba Uganda olumumba bagambye vaccine teriiyo mbu era tebalina kye baali bakoze nkubuulidde vaccine zino ne bategeera nti baffere baleeta omukyala ekikazi ekyokubbiramu ne dokita ne basooka ne bamuzza emabega baleeta ekikazi ekyokubbiramu ebyo byonna bitegeeza ekintu kimu te pulezidenti Museveni bamulaga mu kifaananyi kibi nti akaddiye takyali in touch na bintu kyekifaananyi kye bali otutuwa kati lwe lutalo lwe tulwana n'abantu however much you like Museveni waliwo ebintu bye bamukola naawe nokkiriza they are undefendable kubanga basoboka ne bakola bwe bati batiisa abantu babuli stage bagikola nti bakola stage ey'okkanga ne bakola stage ey'okusigye ne bakola stage eya hope buli ggwanga likole ki vaccine kakati president nakwata neyiika naziwa ogwanga nakwata neki namuwa sente kakati tudde batubuulira tebiriyo waayo nze kyemuba mulaba nga abantu abo tebankwata kati nabagambye mpagira Musenero kati owagira Musenero bwe nabagambye nti one mwe mwakolagana mwenna ne Musenero mubbe Museveni mubbe ggwanga kuba Museveni ekizibu kyalina tibwabeerawo ng'alina political issue ey'amaanyi nga kati eno deny of bail olwo bannaabayita n'ayita movement caucus n'ayitaani bwe baba banaamubba banne tabayita kisalawo yekka nti yabuuzako gundi yabuuzako national caucus NRM caucus should we invest in research yayitako ebyo gye bayita mubabbira ebintu mu scientific yani yabayitako science and technology bamuvumbagira bokka abakale mufera ne bamuvumbagira ne bamuvumba ffe nalowooza tujja mukolera bwe tukolera obwerere n'akamotoka bakajjemu amafuta kati bakakomezaawo emotoka ye bagikomezaawo bagenjikimeyo wagibaddiza ye n'amafuta lita 2 omukajja kunfuga omukanja kugenda mufukama siri kufukamirako ku nsimu kabuli yadde mulambo gwange teguli kufukamirako mulenzi gwe nakulaba ngaoli mwavu kunyigiriza kakati ebyo bwe bamuvumbagira abeera yekka kakati bwabeera yekka ne bamubba ne bazitwala kakati engabana buli lwebambi bino byebiddako kati luli Musenero abadde dalingiwa empapula z'amawulire bamukubako ne mukagaali ng'avuga bw'ati mbu innovations kati embwa z'amawulire zino embwa zamusudde ku jirikiti teyasiwadde yavumye ne bwasama mwani abawa. That's what they mean. You see, me I tell you nti Museveni nkugamba nti buli lwolaba omuntu omubbi omugezi bwe baba bamugoba alina sente z'amansula alina sente zakolaki z'amansula kakati bano mafiya ya Uganda eyina levo okwekolera n'okusuula mafiya ya Uganda eyina fitina nabaga nti abawesitaana muli bantu balungi naye ekibi kyabwe tekirina ensonga nebanyagane bakononana bamawulire nalowooza mwenkyo gyemuwagira ku bwa pulezidenti bwe nga siyinza kuwagira gumulenzi gundi yagambye wano yona musingozi ntunga municipality MP yes. Corruption is a vampire that has sucked the blood of this nation and we sit and dine with the vampires yes. Era n'atuga nti we should no longer call them mafias they are vampires and they should be arrested until you see mbuli wetubayita ba vampire I mean ba mafia batandika olowooza nti batabu kakati why is it that is musingozi not Ssenyonyi
Yes. Mzee senyonyi moleko And nako let lwale. them kubuulira. Kosa example. Why is it that this is from the West? When the Westerners, the problem of Westerners is that once one group misses a deal, the other one, it's this so easy. Kugamba bazanya kifiriza. For bazanya kifiriza. For us Baganda, I was in the State House, I saw people were carrying bags of money. I knew that out of my experience, these people will fail. I looked at this young man, that he had presence ambitions. I knew he lacked qualities, arrogance, kakati mukitegeere nti bamusinguzi ekibalumu bamanyi bano bye bakoze ewaabwe bamusemero. A poor Munyankole is more angry than Muganda poor man. A poor Muganda does not harbor hatred to Western thieves or vampires like a Western. Why? A Westerner knows the background of these people. He knows the type of work they do. He sees what they have acquired in Penkoni farms, what? Splashing in this man's face. That's why they are bitter. Tumwebaze n'oteeka akalulu wow Musepe n'alangirira olwaleero tyagobye tumwebaze endulu zivuga. Is an imposed on the population of Kamwenge. Kakati abasajja batunuya tumwebaze ne kitaawe ne how ya za accumulated wealth n'alugansi yo n'omutwe paka yakuba ku nkonge. Kakati aba Western bali bitter nnyo kubanga abaavu babayita ekifire ne bagenda ku mbaga ne bazina obwolo ni bubi obwolo ni mbwa obwolo ni bubi obwolo ni mbwa obwavu bubiri obwolo ni mbwa obwolo ni naye ng'avuma obwolo ni mbwa naye abadde mbwa yesterday. In fact, people are more bitter in Western Uganda than here. I'm telling you, it is even very bitter to say. These are not mafias, they are vampires. Kubanga take it. Yabana banga badi bubi. Yes, he knows. Nala enfuna je bafunyemu sente. Yes, he knows Musevero's background. He knows how they have graduated, the way they are amassing wealth. You see, the Westerners are like Arabs. They display their wealth. A Muganda will hide his wealth. Abaganda abasoga bakweka. Okujjako abaganda bano mu abaana abato arrivalism. Ba brain white banya. But a Muganda does not kirumira wano yaziga. But Baganda don't, they hide to exist tunamuma. But the Westerners, when there is a party or a function, ate bwarabe ne motoka yamuninaga ayina okugula ng'eyo agundi n'alyoka aleeta mpengo sente zonna ze yasanze mu revenue nga bakumwe zonna n'aziyoolayo agenda agula empenkoni. Yes, people are bitter in Western Uganda. In fact, we are likely to have a rebellion will start in Western Uganda, where people have seen. Nazo kyenawulirako kyali kimu abantu abamu mu Western Uganda tebali happy nabo kulowooza nti buli ava mu West afunye mu government. Bali ani happy nga baga nti fe abamu tuyiyiza biki me, there is no tribalism in this country. There is a bit of nepotism okusembeza abantu baabo. And you see, when there is a poison scare, people prefer to foreclose their relatives. When the government is so corrupt, where people fear accountability to the extent to watch it Nagamba Gon, Majisebagara. Onatunda ebyamasanyalaze sebagana nsanyusi nemuganda tulowooza nti abantu bakyagula ebyamasannyalaze naye abasajja bano bava mu nsoko mukirana mukaaga ne babba ssente buli omu yazimba ennyumba kakati ngaawo amasannyalaze balupuzi ziri ku dimandi buli omu wozibirode kakati enjawulo y'abano n'abakyoli nti George Faison Damulira Kajumbi Muhammad Kawoya batundanga bintu mu defense nga bakyolise balina budde bubikola ki bubitunda kakati bano bw'osapulayinga ekintu ate bakinona gye bakiguze mukazi we n'akisapulayinga
because they have the capacity ebayina sente obasapulainga gumu toddayo kwegamba buli kimu bakyagala ne mugamba gwe tolowooza nti market y'okuzimba yaggwawo naye kati babyeno ne China gy'obinona emukyoli could not emukyoli had no time to go to the village to buy cows and what to involve himself in maize ekyo tekyandibadde kintu kirungi kubano nti nabo bagezezzaako bizinensi katika gurupu kabamafiya bano ko kakwagala okola ebintu bibiri omusajja yagaa nti bayite vampire. You must be a hunting dog for somebody. You must be the relationship yaabwe eri between a slave and master. Era ogenda nobaba he is making noise. Does he have a salary eya miliyoni 1.5 nze njikola ngamba bazalibwa doesn't have a me byamukuza ku salary obujozo bali mutwe buno obumba tutu buno obutose n'okutta abantu nabuloga nembufiire mmiri singa sibulo kumuyinza n'okutta abantu mmwe kana kajja kwa nyoro bumune kakagawalira wano buli kibuga kayina mu ekibuga ebwero kayina ebibuga nata mukutunda mu wolo k'abantu doko lyeri kaliko ate kajja kutemba sinza ako wakiriko kajja kutemba tekajja kuona wano kakati mbabule nembagamba nti a problem y'abawestern is to fight themselves kubanga they display their wealth nti oyo gundi oyo musenero and you see Museveni the problem is that buli mukulembeza abene ne bukinesi Museveni bwaba yayagadde omuntu tamuva mu kamwanga abaganda bwe boogera amubakuba mu face kakati ate bamafiya mwe bayingira. This is why I have saved him although he has not given me anything talina kyampadde kubanze nkimanyi tibalowooza tibwenfuna sente nja kudduka nenokubera mbwoyo abwe nga mbokolerawo bwembokolerawo nembwa edduka embwa naye etuka ekiseera nedduka nekoowa mumpadde ki kyekinkubya kakati oyo musenero wembagambira nti me when I was complaining about Musenero, these people who are fighting now, the man who went to parliament to fight was quiet. Now, when this man comes up and tells the parliament about Musenero, I support Musenero. Ono bamumye. On a joke religion. No. Kuita abantu vampire because they are failed to give him. Kati as a result, I don't know kubanga ina deal Musenero je yamumi. Kati by the nature of the Westerners' anger, that once I lose something and another one should also lose it, he goes to parliament to tell you, to argue as if he has just landed from Mars. Muchi babakwatira. Nti ukitegedde bulungi so tuleme kulowooza nti ono alina kyakoze whistleblower aleese bwino teyalidde olya kwe kumusumbuwa kampuni ye. How long has it taken him to realize that Musenero is a thief? Kubanze nkugamba ti bwe nkuga nti Kasuku towasa muwala oyo n'omuwasa ne mumala emyaka 3 ne mwawukana bubi oyinza oga nti nze namugamba omugobe. When I told you about my reservations, you dismissed them. So you cannot break, you say. In many cases, abakazi abakulu bagamba bakazi bannaabwe muwala waayina olubuto naga wange era wange gwagamba eseno kakati ate wakasande wamma mukagundi yambulira omukazi yeyambulira nti gwe wagozo banadda kakati nze nkubuuza nkugamba today I support Musenero. Why? Musenero yabamye Musenero took them for ride n'ababba kati banyivu. Anyway, can you get a story? Let me tell you a story. Hope oyo ukola Hope oyo mulamu wa Kuteesa mulamu wa Gonde Hope Kivengere Hope wali Hope Mwesige Hope Mwesige mulamu wa Mbabazi kakati ng'alimba ababaka ba parliament yali mu local government okimanyi nti Hope Mwesige Commonwealth bwe yajja
bamuwa sente to beautify Kampala naye abantu yabanona waabwe Lukiga aba beautifying Kampala. Yes. Kakati bwe bajja yalina sente ze yali agala okujja mu parliament n'alimba akakiiko ka parliament kasita sente ezo zivaayo mbawako haafu baatuula bukubirire nga sente bazisanga bwezeetagibwa ennyo okumaniweziki olwazikwatanga ajjako essimu yababuuza nti nze basanze wanti mu woteeri ne bafuna ebijujulu basajja baka ba parliament bwe bafuluma bwe bagenda bwe bwenge bwonna bwe bakwata ebyana tebabayolerayo hope nga yajjeko ddesimu wano and I know this and I enjoy it wano tumwebaza Nankabirwa Ogwanga Kiwanda olwo bajjako Seeke yajjako Kadagalo yatuula baasula ntebe nga mbachenga mbaleba nga Munyonyo Ntebe kumakyali batuule Munyonyo ne buyinza ne galo bindize. I don't want that woman. If you remove that woman, I'm going to give you 100 million each of you. Bimuleba badduka emisindo Ogwanga nadduka ne Kiwanda ng'embwa z'ennyini Ogwanga ne Kiwanda badduka ng'embwa z'ennyini bamala okujjako ne bamugobera essimu n'akijjawo n'agenda n'amugamba kati agamba mukyero olanyo yayise kati bano abasajja bakedde bano n'abawa sente. Can I give them this money? You see, my father-in-law told me he give money only in 3 ways for 3 people. What have they? Can I make them rich? I'm not going to give them. I wonder. I wonder. Umanyiba mafia bakola bwe bati. Mafia nakalimo yali decent nyingi. Kubati bamutegeera. Nakalimazi group bwe kwata ekugantirita million yet tukute gwengo ogendo zikunganya ngozi je ulumalo zibawo ngaba kutwala mu court. You know what it means? Even if you say that I gave a bribe to these people, nakalima will go scot free. Why? They ask you, if really you gave Nakalima money, what was the purpose of the money? Kunta singa wazimwadde akite yakutadde kati oli mu kooti ekite yaba akumaze kwegamba problem y'abantu baffe mu government mugati tewali si bantu balamu nti omusajja bw'omukozesa musasule. Ekyokubiri auditor general audits the money. This man is calling the vampires because of this money, but let us ask him. The National Task Force collected a lot of money and vehicles. Where are they? Why doesn't he come and tell the Parliament? Because I know Parliament cannot audit money of the national headed by a Gundi Kaloro Kurutu. But call about Chimanga Museveni bagenda mu. Centers of cases were audited by the Auditor General must originate from Parliament. So all of this money that was collected by Nijiro Kalolo Kurutu, era Museveni akyanoonyeza Kalolo Kurutu office nedda. Era Museveni ye Kalolo Kurutu akyamuleeta amwongera amubba amudde mu nkovu nga ffe tatuwadde. Museveni will face a group of us, but awadde. Yes, he is the biggest challenge. He is for us, but awadde. Bajoze nakuba mukatina ateeka wali tinze nina kubeerawo n'akamotoka siweka milioni kamu emitwalo 7 nga nakiwala milioni 5 ani. What's the impact? Let's nakiwala kolera and I kolera. Yes, wisdom advisor is wisdom measured. How do you measure wisdom? Impact bakozeeki naffe tugenda kubata. Yes, naye muleme kutwalibwanga bantu abakulowozesa nti mwe buli lwamujja muwoggana. Wabaddewo oyo omuganga bamuyitani Erica Ruhanga. You used to think that Erica Ruhanga was an anti-corruption crusader. Ono gundi Ssenyonyi naye bwafuuse ti Ssenyonyi fights a group. Tekakati let us say today Ssenyonyi raised a very good fundamental issue.
that they bought the Ministry of Works. Yagula big training Yes. carriers. A very bigger than Very bigger than the railway. the railway. Even if you are going to expand the railway, which one comes first? Osoka ku expand. Yes. Kati bwe bamala okubireeta ne bibatibirira kwe kutandika okuba abantu ku nguudo ya leero bagambe nti beetaaga extension. Naye bw'ayogera ayogeranga nti Katumba Wamala ye yakikola, naye yakikola anvuya yagobwa dda olumala bakolera naye munaabayigadde Anvuya ye yakikola kati brave bw'ayogera Katumba byadda. The way he talks is as if it is Katumba Wamala. No, kachogamba waliwo abakuba Katumba kati and bobe bakikola in such a way tigwe tokitegeera. For you may believe that this is the Minister of Works aliko kati koza abuya bamugoba dda kakati babagala bakula gate Katumba Wamala yaleese eki kakati nze ategeera nabakutte ku bintu bibiri bagambye the former chairperson of the Parliamentary Economic Committee pressurized Parliament to pass this money, Saida Bumba. Kakati, when did Saida Bumba chair this Parliamentary Committee? How long does it take okufuna locomotives? Locomotives ezo negundi ya zimu musisi baina kasase locomotives bali basudde e London. Are these new? Naye kakati olaba nti ne Ssenyonyi bamukozesezza kubanga tebaki monitor tekijjeeyo nabakutte bukwasi n'ekitegeera ti when they say mistake gye baakoze nti the committee was presided over by Saida Bumba longe era tumwebaze yabirimu mulenzi gwe wabirimu kalenzi gwe ne mugoba abantu ne musikka leero era tuyambe tukuyina tumwebaze abalala banadduka naye tumwebaza ajja kukwatibwa. Kakati sooka olabe ekyokubiri mwera kimutategeera. Monitor on Sunday carried out a story, published a story asking of who can galvanize the opposition. Bobi Wine oba Besigye. Kati tukubuuze kankubuuze. Oyinza okubuuza nti baana kyabagenda mu senior one bebayise ebigezo bya email. Oyinza oga nti ani anatukikira mu Olympics aba qualifying. Yes, tikiddamu yani ono Kiposigei. Kiprotiki. Kakati today until 2026 Bobi Wine is the opposition leader. Kati ono akoze amagezi Besigye ayagala okudda lwaki. Kakati engeri gye wabwogo presidential bill nefa kakati wabwogo balowooza ti muhoza asigaddewo ki kakati Besigye kajavuganye era bajja kuba omukazi omutunzi w'omwenge bw'omulemerako mukwana bw'omutikati nga yakugana kuba ecupa mu mutwe bantu bajja kuba Besigye ecupa mu mutwe kakati ekyokubiri Besigye ekyaliko ayinkalejinga aba security bamukwate bakwate abanuupu Bobi Wine bamulema okujjayo yabajjeyo mbo how can do it? Besigye is conniving with the security people to arrest no people. Mbo bamulema. Do you know it happened in 1980 as we were listening to DP leaders at the Constitutional Square. I was a DP youth wing at that time. Security people came and arrested one called Sam Onjuba, a DP aspiring candidate in Chadondo East. Njuba was arrested and taken away by security forces. Samogere failed to get his release because Samogere believed in the rule of law. Yoweri Museveni, who was the minister of defense, Minister of State for Defense at that time, and the vice president of Uganda, vice chairman of the Military Commission, secured the release of Sam Onjuba. Where did he go? And his wife. By Gataku Museveni. Yes. Oyo. Amelia Chambadde. Bamubbe emmotoka ye mu 79. Naye nga bagibya abamanyi.
ne bamugamba nti waliwo omusajja Mr. Defense Museveni ajjaje kujjirayo Amelia Gwent Museveni nambuza oli mwana wange ndi mwana wa kkulu emotoka abagipyo bamanyi relationship ya Museveni eyavaamu Amelia okumukolera ebbanga eri lyonna originated from one thing. Museveni solved an issue other people had failed to solve. Onyenya muganda wange. Okitegedde? This is what basically the card is playing with the security. Ayagala bakwate banaba. Chechiche batugamba nti be bali bagala osooka ye wasejjirinya. Bobby n'ababuuka nadduka n'abasookayo. Nga babala nti sejjirinya olumutanga yegatta kuba besi. Bobby sejjirinya talina kantu nakamu. No, I don't value those people. That I value Segirinya. Segirinya is like a balloon. Has been pumped into air by Bukede. Taina Kari. Alimu Karike Baga to Chukumen no Chabia. To you never tweet about grassroots politicians. To the moment you mention Mirundi, no opposition in Jakuja. Segirinya Kusekamu. Wakabaganda, whatever you remember Japan and Segirinya. Unless a motorcar, unless it. Erekyo okola Segirinya bamulemizaako ekyobubaka bwa parliament kyekimutunda kyokka Bukedde kakati ono kati Segirinya embeera gy'alimu kwegamba gwe togiraba mu kintu kyonna Museveni bwe tobimulimbamu Segirinya twamulenga era n'empamba mu nnyindo ebyo byonna ne bwono bitiisa Museveni knows that Segirinya has the best doctors wano emulago bamukebera yes kubanga mwe kimutamanyize mbasasira when should somebody go abroad for treatment? You only go abroad for treatment if the health doctors committee has decided era nze nayamba nnyo omwana oyo Gasumba gwe yakola ki Gasumba gwe yalonda n'amuleeta Nabukeera yalita abantu bonna baagana okukkiriza Nabukeera bamwocha kandi nkubuuliza president yabuuza how can I contribute money to Nabukeera when the people are likely to have put her where she injured her and not arrested? I could have given him an explanation. Timwana yali aguze mafuta bagateekamu ag'ennyonyi kati bwe yasokoleza kadoba neeyabika abaana b'abasiraamu normale babeera nnyo mu ngoye obukyalo kati ate yaddukira wa stepu maamu we ate empowe eyongera kukola Stepmother si yayo ky'omwana oyo anti baakigaana kakati dokita wa president examined omwana nakola observations normally walabye omukazi ayokya munne acid kabina ayokyawo yes kuba kabina siko otunuulira mu parliament otunuulira ki face era in many cases abakazi babokeza acid abasajja badduka omusajja yaŋŋamba ti any malicious person targets the face. This girl, her face was not affected and she beautiful. Abasajja bali ku committee ekukkiriza okugenda ebweru nabo ne bagaana nti no, we have the treatment here. First, fire is treatable here. Naye nze nempita dokita wa president ne mugamba who will believe you? Gasumba amaze okumatiza ensi yonna era bajja kuvuma bakugambe nti Museveni alina badokita abatakola. Let us do two things. Write a fact report nti tebamwocha and write another report recommending her for treatment. Did this girl go to abroad for treatment? They again. Next sente bazikozesa omusomesa era ekyo kyebaza Kasumba. Sente baziwa Gashumba. The only ate era nalwana nnyo Gasumba okufuna sente ezo. Why? Byaddamu eddiini nga Mariam Namayanja n'Aisha Kabanda kibaluma nnyo okulaba omusajja omukafiiri ng'akuza Aisha. Yes, religion came in.
Gasumba Mubi, Gasumba. I'm not seeing people who are calling other people thieves for the first time. Magola Mubi to frustrate you. They call you names. You call it baptism. Name calling in propaganda. He's mad. He's drunk. What do you deliver? Kakati nkubunya n'ekamba nti nze ntunuulira nnyo ebintu bino nembyexamininga nti reference point tuyina kye tuyita hallmarks. Nakugamba Kasuku ti waliwo omusajja yagenda okwenda mu loogi. Bw'atuuka mu loogi n'awulira ng'omukazi ali mu next room sitireewe yeewuwe. Omuntu seba amanya ekyewuwe n'agamba eno sawuti yeka njimanyi n'abagamba banne muggulewo naye bwe mba ntabudde abatali beewange nja kusasula. Bagenda okugyawo ng'omukazi bwewuwe. Waliwo gundi mu ssomero abawala abo bagenda mu bitoogo era waliwo abavuka baali bayitawo ne baga nti oyo gundi nga bamumanyi era nga siterewoye bagimanyi. Kakati ne mu mafia babakola emirimu gyabwe. I know their hallmarks. Nze ekinyamba okuba abasajja bano I know their hallmarks. Olaba footprints zaabwe. Nentegeera nti bwe baali bagenda okuba lukwago bamujje mu Ministry ya Health bateekeyo Dr. Diana ayino Oluganda kutumwebaze. Diana ebintu bino yaliza birimu. Diana is an upright woman. Tumwebaze ebintu bino ye bitandika. N'oyo omuyinja era bamanyiganye. Mukwagala ali ku kikati ennaku zino ali mu ministry. Wali ye yakkiriza. Bamujja mu Health ne bamutwala mu education nze sigenda. Ali mu education kati. Sede mpunu. Tayita kuntwala. I got to make my kati muzeeyo okuddayo wali. Abasajja bano ekibabunyabunya. Abo bonna batya nnyo okunyiiza Museveni. Naye bw'ona otya okunyiiza Museveni obubwana buno bujja okukonya ku mutwe okunyaleko omukajja okukonya ku mutwe buno bw'okunyale ku mutwe. Let me go home. Kati muzeeyo kyoyagala okugamba nti Ssenyirinya tali bubi nnyo. No. As we are being told. Do you believe Museveni wants Ssenyirinya to die in hospital? Hasn't he been treated by the best doctors? Because even if Ssenyirinya is going to be transferred, it's not a decision by Parliament. The Health Committee, which was instituted to qualify people, to examine you before you were taken abroad. Kadi eyo board yo nayo egamba Museveni wasobola okujja. The government esobola Ssenyirinya ne bwana ateekamu ki yagenda mu mikono gy'abadokita. Era kati gwankubuulire singa eno gavumenti ya Uganda ebadde engezi baalifunye baddokita epano ne babaexamininga. That's why at times nze nsupporting oyo omukazi Anita oyo. Why? Anita takes a decision. However unpopular it is, Anita ono webu egweri Deputy Speaker omanyi bwe yakola at the peak of a controversy kuba zaakaabo omukazi oyo yagenda n'alaba bazaake n'ategeeza Parliament nti basanze balifanye. Anita Among yes yali Deputy Speaker bazaake we babeererawa yali ku kakiiko banga ali ani but was sent n'akomawo n'ayogera n'agamba tebali bubi ng'amawulire bwe gagamba. We went there, examined them, talked to the doctors, the position is here. Kuba bali bagala gamba nti babatwale ebweru. The only problem bwe bagala okutwala ebweru abalemeredde, and I can assure Gasumba will be humiliated. Gasumba is going to be humiliated in this case. I've talked to him twice. Omanyete bwe mbanyingira mu kintu mbala very calculated. One, mwe temutegeera Genesis weeva nti omulenzi ono ava mu bafamily y'Abagemeyire. Kakati family y'Abagemeyire has been a famous family. Nti Bagemeyire yatuuza akakiiko n'abba abantu abo nabo. Do you know nti omulamuza gwe bawadde omusango guno Bagemeyire yamusuuza ettaka nga alibbye alizadde mu manja ga mutabani we. Do you know it? The presiding judge who has been given this case
was humiliated by Bagamire. The judge has stolen the land and put it under the names of his son, and Bagamire forced him to return the land. Positive to bring people up to speed. Waliwo mchale yafa yali ku mobs desire mirembe. Of recent obadde bakomyewo mu mawulire omuvubuka gwe bagamba nti ye yamutta abadde agenda kuwasa simanyi oba yamala n'awasa nekikomawo nga baga nti baagala justice ku muwala oyo naye bambi Gashumba ali ku sayidi y'omuwala nfu. Let me tell you, wekitegedde ti omuvubuka gwe bavunaana ali ku sayidi y'aba Bagamire. He is a son of Bagamire's elder brother. So they are trying to get back to Bagamire. Two, be careful. These mafias have agents who befriend, who follow in love, who identify children from prominent families. Baba draining. This boy, you are talking about one girl. What about this national boy? How many girls did he kill? Where was Gashumba? Where is Gashumba? Why is this human race, Gashumba's crusading human race mission so selective? Where are we? Eyatabawala no musango tekutambula owenansa yayina ne kadwira ngamala bajja muno ogongo n'abutwala kati abaana abawala mu bategeere no wange bali bamwerezeemu zenkutta kakati bagenda ne bakwana bana abasajja ba mafia babalanyi nti bakwano balaba omulenzi ono nga identifies omwana ne bategeera we shall kill this girl tumuteeke ku mulenzi ono. Omuwala yali naye ava mu prominent family. Mama oba baali bamwagaza. Taata we yali MP naye nga akkiriza mu byanga alina amasabo. Mama we ne baawukana nani ne kitaawe. Era the first theory was that the father sacrificed the daughter. I said no. Mu bulogo omwana oyo yalisangiddwa nga yeebasembulinga mufu. Naye omuwala bamubonyaabe. Omuwala bamukola ki bamuwamba. Let me tell you. Kakati ekyo kitegedde. Njagala omuntu atulaba omulete up to speed. Omulamuzi gwe baleese Kashumba gwawagira kulubya gwawagira mubokedde mwakazito nakalimu atalina nakabina nabbanja mutaddeko akazizo Museveni gwe yafuludde nabbanja agenda nawagira gundi nabbanja Museveni mutegeere nabbanja sudukolomi abantu bonna abapya mu mpiti. You cannot confront a president in the public when you have opportunity. Mbwe febala DC tuli bulungi nnyo tuvuddemu ne tumwebaza Museveni gwamanyi gwa nti tumwebaza ali mu batemba nga muwadde ne royawe is the one you praise before Museveni. Kati nabbanja tali ali out of touch. Kakati ono omwana bamufuna ku ssomero baagala bote baasooka kulowooza nti mwana wani wa mukulu wa Bagamire. Because normally even my children bayinza okweyita abasali abasega obana because they pick family. Kati at that time Bagamire family ono yali ayigigi oli nga harasinga bantu from the Bagamire family from the Bagamire tolaba bakedde bwe yakuba omwana wantake afumbiddwa akasai mbu mubiru omwana nga si wantake Kalitata omwana yabeera awulira atya. Yes. Ofronting antake atali anti ekyo mwaite mukimanyi ntaka abatabuliki baali baagala omubuuza omuzikiti gwenda kaseera azimbewo. Kati he wanted to identify with the Muslims. Nti waliwo omusiraamu awasizeewo. Era Kafeero oyo gundi Kafeero yali agala omuguzaawo n'apangisa na wano n'abawakawo kunazimba ekizimba wenda n'abawakasaaliremu mwe mbate mbimanyi nyenyino buli kintu kyonna bagamba buli kye tulina okusooka nikiscrutinizinga. Kaakati oyo omuvubuka bamutegeera Museveni yali agala okuwa Bagamire oba Chief Justice ne bamukuba erinnya lye tebaalitwalayo amala gegaabiri ne batwala ono omufere waabwe eyali ayigigi ali mwanda weyazona netumwebaze. Kakati Museveni najja Dangole kitegeere mu musango guno ogwa organize gugobeddwa ba minisita bameka Hajati Mukwaya bamugoba mu jendo
tumwebaze n'atuulawo nemujjawo ayogera muyalabye enzika nedda guwano wali otudde ku magi wonna nenkujjawo Nakalema nga alumba amakampuni g'abantu batwale ebweru ganaagage kati abaana 10 babattirayo ne babajjamu oganize nkuwa katambi enseekankana anegwa obutya kakati nkugamba nti bagenda okukitegeera nti ono omwana nti olukutana avumye gundi oyo omukazi katono bamutte bamutwala ku kifo ekikuumibwa ennyo ekya security nga tebamubuulidde nga bamulimbye mbu ettaka liriko enkayana sekatono bakukubirayo amasasi tojjukira nti bali babawana emidaali tushumirietya nimwalunda waaki nze kyebakanyugirawo makyakoola okwenyereka mu njoge so kati omulenzi ono si wulira kati nga bategeera nti mu minisitule oyo bagoba otafiire ne bagoba omusajja wa UPC ne bagobaani eno bagoba Hajati Mukwaye bakajjayo tumwebaza obujulizi abo tuuleko babuli minisita wa justice kati batya kubanga ICC ekolagana ne minisitule yaki yasooka okuwandikira justice timuggwanga lyammwe mulimu abantu 15 tubeetaaga benyigira mu kutta abantu n'okutwala organs era bano bali bubi transferring humans and organs have been elevated to a capital offense myaka 28 nga tubabunyeeko wano yes kakati wulira bwe bategeera nti Museveni agenda okebere mu ministry zonna musigaddemu ekifo eki kya minister of justice we watali muntu Museveni yakiteekawo amala okukolaki okubuuliriza ku ebyo nti ono ngubuulidde nti omulamuzi gwe baleese bagemere yamusuuza ettaka mu kibuuzi tu omulamuzi gwe baleese bamuyazika bweyazise ng'ali ku kyeri yajjirira emisango ena ogwanna bbanja nemukuba naye ngumujjamu naguno ngenda mu bba ngumujjamu bba wiiki zigende kazitobye ururu ngenda muwuluza ennyuma bba ngenda mukuba kasaba mweyambisa kakati ng'omwana abula ono omwala bw'abula era bakwata mulenzi oyo nga bamutwala egindi nga bamutwala enalufeenya nga bamuteeka oluma mu matu yaziba okutuwa kumu omuvubuka yes nga bamukuulamu erinnya ne magalo yogera omuwala nga bamuteeka mugundi omuwala nze namutta egundi ali ku kamera eki akaaba afumuka musaayi mu confession kakati fortunately baali tebamanyi nti ayinayo omuwala mu America who was also interested in him. This girl was singing very powerful family mujja musisima gasumba kuluna alumye wakaawo gasumba kuluna bigwa ate talifuna 12 abo bonna abakyepanseemu n'oyo omulamuzi ajja kufuna 12 bar they're going to be exposed totally obwo busajja bwa red paper buno bwakukidde obufungu bwobwo bwebagula obuguzi obwo bugenda kufuna 12 bar because omwana oyo if he had confessed he would have been taken to court ne bamuvunaana murder. Why is he outside? Can you have bail, murder on bail? This girl who had picked interest in this man, this young man, his father is a minister in USA government. Secretary. Yes. Ngabuza, my daughter, why do you want to get married to a murderer or a murderer suspect? That is not true. Mumawanga akubungeza na America. You can carry out your own investigation if you are a rich man. The report you get, you force this government to pay. The man has carried out 2 surveys, 2 investigations. So report bbiri zonna ziraga omuvubuka si innocent. Bamugamba mbu yattisa gundi ye yeddwaliro kuba musawo. Bwe baleeta omusawo waabwe yabagamba ekiro ekintu ekiwundu kiri sharp would have been inflicted by either a pang or something bigger. Sikanuka kebalongoses
engalabi zisijembe nebazigunda ba kati nze ng'omusajja but then why doesn't the boy want to appear in court? Kati nze ng'omusajja omubazi ayinza n'okuba kankubire nze ng'omusajja omubazi okumanya bano basiru Nakalema cannot, if I'm president, I cannot deploy Nakalema at a road polo as host officer in charge. I cannot deploy Nakalema to guard primary school, boarding school. Let me tell you, any investigator in this case, what do? You look at the character of that girl. When you look at her telephone numbers, the way she was traveling, at the BJ, but the other side of Babitwala. The girl, this girl who died, used to move deep at night. That was her practice. 2, on this fateful day, this girl is seen on Omulongoti. She made 2 disparate phones, one to Nairobi, another to USA, which means she was held hostage. Before they wanted to kill her, Baali balowooza kufuna sente kuzijja wa maama we obe Nairobi. Nakalema amagezi takayina, Nakalema tayina magezi ago mu intelligence. First of all, what do? We must look at the character on that fateful day. Where were the 2 people? This young man was attending night prayers at Makerere University. This girl was in jail, and her telephone calls demonstrate this. Beyond the Kashumba Jomu yali Makerere omulanga alieri. Era ne why witness we bali. So it is not possible that the boy killed the girl. No. Oba it was on the orders of the boy. Anti bigenda naye tutunulire nti omulamu zono agenda okuddukana mu mpale bamuleta kuna gundi ne mubba omulamuzi y'omu bamuleta ku gundi asibe ono omukazi nantaba ne bomulamuzi ne mubba bamumanyi likodi ye baleeta muleta mubbe ajagenda ne wiiki etobye ajagenda ne gundi enjitobeza. So for you think Gashumba is chasing the wrong cause? Yes. Gashumba, Bokete, and Nakalema wants to be side director. She lacks a direct job. Nakalema is an aide of the president. Every case she takes to court is dismissed. Nakalema is nowhere in the constitutional offices. She's not a gig, she is better. She is not side director. Nakalema with her allies. Nabana kubanga soka wevos. Is Nakalema an effective person? We have scandals here. Look at a scandal. President Museveni borrowed $400 million from the World Bank. It is needed to implement his manifesto to distribute power to 804 Gombarolas. The money was eaten. Nakalema has not arrested anybody. And Museveni wondered, are these people, are these idiots still breathing Ugandan air? Nakalema never investigated this, which means Nakalema is not a corruption person. Do you remember that Nakalema created a story with his media allies that Bank of Uganda had printed the currency without authorization? Nakalema raided the Bank of Uganda, but the explanation, because she works beyond the logic. Nakalema raids the Bank of Uganda. First of all, we should ask, do you think the director of currency in the Bank of Uganda wakes up one morning and prints currency? Or is the body's decision? The Minister of Finance must be informed. The President must be informed. Currency is not simple because we use dollars to print our currency. Naye bagamba buli kintu bakiteeka kuki baali baagala kifakiri. It's a director of currency. Era when luggages, money found, where was the money found?
where was the money from? Because the plane had 2 luggages. On addition, Bank of Uganda hires a plane, a special plane, to bring our currency. What if the plane is shot down and it follows? Oh, what happens? Oh, it is carrying what? But the plane left the printing press and went to London to pick Mbiri and Mandela's luggages. What if some money was brought here through Mandela and Mbiri? Did Nakalema ask these people? Yet the police have a statement. Nakalema chased out to Munyam. This man was sacked. Nakalema sacked this man. The man was acquitted. Nakalema tekwatibwa. Omanya yawana ne bamba uli ababukeda akazi Nakalema tayi nakazito. Nakalema is light. Nakalema tayi nakalina. Akate kitegedde ngera Nakalema yakwata bisubi. Nakalema President Museveni enkwane zirumba entezi. Okumanya Nakalema omukazi n'ente za Museveni yaziwa bizirumengo. Museveni ne bamugamba nti tetumwebaze ye ajja kuba mu binyo ajja kuleeta n'obulwadde bw'enkaka. Enzige ye yazirabye boziraba wagwe mulenzi gwe olaba oti enzige zibaddeyo naye luli zajja era yabuse they are trying to be better prepared. ayagala tumwebaze tukyalina kyosobola kukola wano nja kuba tulina oba they are trying to be better prepared than the other time. Best tumwebaze can do. Go to your farm, rest before people pounce on you. Okay, Muzeyi Mirundi nga tumunzika mbadde njatu Nakalema yagenda n'akwata abaana ba kitaka. 2 of them, a son and daughter. Balese eddagala effu. Kaka bamusenga ne kakuba akajja okukola emirimu ensi yonna nebulizo nako kasajja gwe kabulanga enziko. Moni obuvizo ne bawandika kakande gwe ne batakuwandikako kasajja ako kaali kabi ne kakuba amawulire. Mbu kitaka yawaddeyo watandikala. Kitaka kyekyamu Nakalema nawuzuma Nakalema jakwatibwa era punishment ya Nakalema kumuba ngwala lwe kutabika nga babadde njaga ne wala bamugalira endaku nnyo kasoke bisewo wano abasajja bateeka mu ssente. Haji Jafari Musa ayongera okutegeeza nti gwe ali eyo zibunga bikuyinze free of charge si ate zileta ssente ate kola booti beera ng'omunoonyaako alina kisunga mukono musomi wa dduwa. Simaye emirimu giganye njagala kunkuza ssente zibuze byonna omukyala yeekyanza omwami atabuse ojja kubira Haji Jafari Musa ku 0700 398888 ye 0700 398888. Njagala okutegeeza ku bannaffe aba Home Connect Properties. Bano be bali sponsor ba channel yange ya Kasuku Live. Bagamba gwe ayagala okugula ettaka, ayagala okutunda ettaka, ayagala okulabirira amayumba. Bayina ettaka ku nguudo Bombo Road, Gayaza Road, Entebbe Road, Masaka Road, Mitiana Road, Hoima Road. Wonna wonna ojja kubeera ng'osobola okugendawo ate obafune bannaffe aba Home Connect Properties. Batunda ettaka, amayumba, farm, bakola land surveying, land title processing, land and property consultancy, construction and civil engineering works wamu ne property management. Osobola okubeera nga obasanga wali ku Mabirizi Complex level 7 suite EP28 oba enansana ku Store Work Opportunity Bank Building level 2 suite B3 wojja basanga bayita Home Connect Properties. Anja kuwunzika ne bannaffe aba Octopus Detergent. Bano bo bakola byawaka. Oba Muzeyi nabyo mbikuweeko. Yes. Junior. Soko J njagala kuwaayo ku bintu byewaka ebyo. Later Soko J. Ate njagala kulaga ba Octopus Detergent nabo balina bye bakola. Waliwo ekibox ekirala kati kino zaayo. Kiri kirimu sanitizer, gundi dog shampoo, balina ne dog shampoo ine embwa. Nina kuwa ku shampoo anaze embwa. Ate kakati kangu. Kasuku njagala mba training. Munsi muno future ya analysis. He said temuli. Yeah. Bama uli gabana kudanenga malawo. Nkubuuza kiri mu gwe mukulowooza. Oyinza okulowooza nti omwana w'omugagga
nga taata we Tanwanya Bukabbe is a minister in USA. Do you believe nti omuwala oyo atali disparity asobola okufumira madala? Is it easy? Kiba kyangu. Two, let me ask you. You have witnessed parties, mulabye weddings, mulabye weddings ezibadde mu Uganda wano. Weddings zonna eziriko problems kaadi tezifuluma kkubo lyawo we ziri. Mbaga weeneebeera. This murder suspect we are talking about, according to Bashumba, had the audacity to inform the public nti agenda kuwasa. Embaga yaggwa. Kandi kwekuvaayo. Ekyokubiri nti embaga y'ababiri eyo gwolaba mu palamenti ekiseera ne kyamugoberera. Babiri si gwe baali bagenda okuwasa. Omusajja yali aggiridde nakatu. Babiri n'amugwa. Naye bakanyama abaali kuli bayitirivu. Wano n'empulira nti gundi omusajja baali bamizaani yawasa Namutema. Kula. Teyaliko kati yafa bambi omwami oyo. Naye wedding zemuzirabye. So, ekyokusatu, I have had musimanyi omusajja ono baaga nti alina COVID bwe baamukebera nga tamuyina. You are defeating your gundi because bavuze emmotoka n'engalabi zaabwe ogenda we baamukeberera COVID. Era baagenda ne wanantaba n'ezisejjembe zaabwe. Mbaga embu gye baamukeberera COVID bagambye bo tebamukeberanga. Anti kyenkubuulira. Was it COVID a big problem? What are they saying? That he got out of prison because he had tested the wound? Is it true that all the prisoners access this? What if today the Segiri tests COVID bamuta? Okumanya obukedde akasajja ako tekalina magezi kagambi Ssennyonyi yeegasse ku balooya okujjayo. Is it a number of lawyers? Kweka omukazi bw'agaana okuzaala omwongerako basajja balala. Naye abasajja bali mbokete. Muzeeyi Bironi. Nkubuuza. Madega tusooke tuyiseewo. Ssennyonyi bwe yeegatta ku balooya. Mawulire bakola mawulire. Kiro ne zeeyongere ziteyo sekirindi. Yobuwumba tuutu. Kakati kankubuuza. Ati kwayongeddeko omuntu omulala. Ayinza okuba ye alina kye yalabye ekyenjawulo. Babadde babala bungi bw'abantu yakasinga emisango emi. Seggona yeegasseeko. Kweka nti omukazi bw'agaana okuzaala abasajja omwana yagamba taatawe. Yamuga daddy, I have no baby I'm praying with. When will you give me a baby? Somebody I can pray with. I'm playing with the dollars. Playing with the dollars. Tata we namugamba. Nti yes. But see, your mother so far has failed to give your baby, it's not me. Daddy, I don't know more men. I don't know more men. Kati omusasi wabukedde yendowooza ye nti banoonyayo wakira naawe ekikumi naye bannange bukedde yeetaaga saala. Abasoma bukedde nga temusoma akuwalala mujja kuwutta. Nga tuwonzika ova wano ono dog shampoo okuva mu Octopus detergent wambwa ozinaazi kuweeyo kakyakalala kano kalongoosa glasses oba olina glass ewaka naye ngaotutte ebintu amaka gali abiri kati tomanyi nti ate ne junior kati agenda kutwala nga binabirabyeko bino tasobola bireka agenda kutwala kati sanitizer kankuwe kano oba kaliwo akanayangu baali bakola ne sanitizer bano ba Octopus detergent kampuni yaffe yawano eri Kawempe wali bintu bikyali bingi waliwo kano kanaaba mu ngalo naye byatobyemu anti singa otwala ebintu bingi family ziri ssatu. Okay, bino byemu Octopus detergent bye bakola eno glass cleaner, hand sanitizer, eno hand wash, eno dog shampoo abayina embwa dog shampoo. Enamba yaabwe ngenda kubeera nga njibasomera eya Octopus detergents. Bakola ebintu bingi osobola okubeera nga obanoonyako. Balina ne hampa gye bakoze ya mitwalo 36 erimu ebyo byonna. Nina wano buno bwozangoye bulinga jiki yakka kuwoluddako kano kakunaaba
bajja ku ako kakunaaba kale kakunaaba lato disinfectant neba nesinga bonna bembeera nabo senga bonna bakolanga gwe singa kyengula so Octopus detergent abantu batuwagidde bannange abantu batuwagidde tubeebaza omuntu okwejjako data ye nosanga nkasuku alina emitwalo aga 5 bameka era mwana wange nkukuutira credibility eringa mbeerera ya mukazi embeerera egenda omulundi gumu ne bwaba omusajja agenda okuwasa ne bwaba mulalu nga yakutte ne bwaba ne Katonda tagizza abantu okutussamu obwesige kati nganze nti natandika okwandika mawulire mu 8 neŋŋenda mu DP nenvaamu nenkola empapula zange nentambula nabo neŋŋenda mu State House babeera disappointed ate ne bategeera nti mbanyonyola Museveni byalagidde abafere bye bababba ate ne mbakomyawo bwe navaayo batumwebaza ne bagamba nti Mengo agenda nakonako ina obutuufu gajagaladde nakonenkabana omukooto abadde ayagala okufuga eggwanga lyatajja kufugako kakati ate nenkomawo kati amulitayalinga enyenye kati erandinga ndaga waffe kalagala bano kasoke nsome namba abwe Octopus detergent abagala this whole combo and everything bali ku 0708 520 061 0708 520 061 Octopus detergent everything you use at home bachina osobola okubeera ng'obakubirako balikawo empaawo naye nga balina edduuka mu Kikuubo Sun City Plaza shop number SP206 tujja kuba tukikwasaganya Brenda's Beauty World Brenda's Beauty World yali atuwadde obulango n'amala n'atuvaamu yagambye kati buli anti nze mbadde ngereera bulijjo twagenda babiri atondeka so Brenda's Beauty World abagala olabika obulungi naye waliwo omusajja yabbye ekizigo kyaffe ekizigo ekyo nze nakitwala mu National Bureau of Standards era muwange mukyala agisegawa mumanyi baana azaala hamu nakitwala netukitandika ekipromote nga tukola ne factory era obundi manyendo yatuwa n'abantu bajja ne baginspectinga ne bagyapprove kati abakozi bafuuli abaguze yatandikire ku magoba yatutte bwe mubigula ebyo bijingirire ngenda kubaleeta kuno mubyawule byombi mugitegeere ate n'oyo naye ngenda munomenya abantu bano mwe kyemuvudde mubalika nti kakati bano abasajja beekoledde ebintu byabwe kati bayinza obiyiya ne babicupula bano ne bagwa abakoze research ye problem eri wano muleete etteeka erisiba omuntu emyaka 10 kucupula junior yes jangozeeyo ambabuli omusajja yajja kakati ebibookya bano olwaba lwakuba abantu bano tebawaaba naye oyinza okuwabira omusajja nga wa Samona naye ng'ebizigo bya Samona babikoze eki babicupudde we ne muvunaana Samona we need this law nga bano abayimbi baagala etteeka lyabwe erya copyright naffe tulina okuprotectinga patenti zaffe tyoli bwabikola bamusibe emyaka 10 baddira amazzi ne bagateekamu empiso wansi n'agenda mu lusaalu tagafumbako kati amazzi ne gakulwaza gundi typhoid yes n'ogamba nti eyo kampuni neggalawo emirimu ne gifa lwakisajja kino ekimu ekitalina bwongo nze musajja gwe nkunoonya ebintu ebyo gundi nze nakijjayo ne tugenda ntukola factory tojja kugula beemwana bo tebaagala kukala tekinensonga tetugenda suka wano olunaku olwaleero tulina ebintu bingi byetubadde tukyayagala okwogerako tulina story ya Anita Amongo oli omusajja waffe General Bigirwa yadde amutwalako miliyoni 10 tuhunzike n'ekyo mpagirira ddala Amongi abakwate bonna waayo obulenzi obwo kyebukola babugula ne buvuma Bigirwa yavumanga Kadaga yes nga bamuwadde ssimu Bigirwa oyo si Wanuupu kubi yagaye nti Wanuupu si Wanuupu ne kadi baali bagimuwadde ogambye nti Bigirwa musajja bwayisa awedde emirimu wa iso yes ampakanye mu battu Bigirwa mukazi we yafuna miliyoni ebi mukazi wa Kawuki Museveni yampamaka Bigirwa ne bamugoba mu nyumba Bigirwa yekyamukwa ekyamukute kye bataateke ono omukyala Amongi
yawandikira yinula temusasula sente don't pay kukisaawe eza Villa Park kyobula Mandela avudde bamugetiwa express mu express Villa yava mu express yes kibasobola tukira yava mu express kakati bwogandi Mandela mu express mbira bimubuzaako kuba babuwa sente bana ekibi nnyo okubeera ne media enjafu gavumenti ekwatenga sente eteekewo standards ti amawulire bwegakola bwegati ne bwegati nga gali balance tugakontributingirayo ku sente kubanga obwamawulire obwo bwonna bwavu kakati kankubuulira bw'abagamba nti temusasula ne bakwata ebbaluwa ne bagitwala mu iso nga baagala owa iso mbwafulumye statement nti ono talina bw'abagaana kuba ku biliyoni 10 bo bakwatako emiliyoni ebi bw'obwamawulire emitwalo 5-10 bulyanga bukono kakati ebbaluwa bwe baagenda okitegeera ng'amongi n'akulya iso bonna bateso kati ebbaluwa neeva mu ofiisi ya director nekka ne bagala bagikole mu sente bagenda ewamungi bamubulakamairing amungi is a hardline bw'aba yabakozesa abajja basiba abamalewo and I support her. These boys must be arrested bwe bukuba abantu naye bwagenda ewalwawo bonna kwezo meeting enjiina mbo tukuba emirundi tuwesente tukuba emirundi byana mwabire mukoli yakugamba olive that man alone is very dangerous will defeat all of you. Kakati bwemuna aba munyina abo basimanyi ba buloga tobayingira mu n'ababa wa sente basiru buloga ina following ki waliwo ina following eyo as you tell me no diraka sajja nga kana akangege enyanga nalwesho nakawe motoka nadiraka sajja kana okamanyi kaseremba seremba ali omulabyeko tomumanyi ala yakola seremba jime seremba kali kabina oba bali balongo seremba fresh ya seremba eno nyuma neno nyuma kati olwatika sirimba olwatika bweruti mumuli enyindo nemu ala yakola seremba na Luisa akawasete tetugenda sukkawo wano lunaku seremba akola sente mu mizannyo njagala mubeere bulungi tobuuka bulango sigala ng'otulaba don't forget to subscribe bwokamanyi gwe seremba omumanyi onagambye mulangira amanyi noonya seremba ala yakola seremba yali nyuma bweti enyuma eno bweti neno kati nebagiteekamu amaani luno olwatika nemuli enyindo nemu mubeere bulungi mweraba